tuchali ku lifestyle mwebale kutugoberera abula mbugamba ki gano siga sanyu maulire gannaku angereza kono kugenda masonga mategeza bannange obuladde bwa covid bwongedde okulinya mugwanga this time around abantu bafira kumukumu on a serious note abantu bafa fetwe wayo okubabulira kubanga line gwanga lyaffe nebirilimu ayitulyagala nnyo so abantu bala babiri okuli omuvubuka wa miaka 27 okuva echangwali muhoima changwali eno changwali sa refugee camp eri muhoima eyo ebunyolo afudde simple tom eza covid 19 okuli okukolola obutasabulungi nebirilanga senyiga ebigenderako then ino omukyalo omulala n'omulala abadde mutuuze w'ensambya miaka 46 naye afudde obwekitegeera ejjo twafiisa omuntu omulamba nebawera musanvu leero tufiise bameka ekinavaamu nga tufiise bameka ekinavaamu nga muli nnyo omuwendo so twongere okubakubiriza bannayuganda buli omu w'oliyambala masiki munayuganda SOP zikole ki zikole munayuganda todda mukwesirwaza owekitegeera obulwadde ekituufu kinti bwayingira mu Kampala mwebuli ne mu public mwebuli mu community obulwadde mwebuli owekitegeera so bino bintu biri very serious for kubagamba nti gundi afudde okubika tetubika obisi just for fun tetubika kutuukiriza mukolo wabula we are giving an alert owekitegeera some of us we love this country n'okusinga kyemulowooza some of us twagala nnyo ensi yaffe because tulina we tugenda kugenda wala tali kintu kisingana kibeera kya ssanyu nga kubeera mu Uganda. Uganda is one of the best countries. Oba kitegeera. So, tetujja kusaagala obeere byafaayo mu abetunyumyako nti gundi yafiira mu corona. Beera mu abo abalinyumya nti corona yaliwo 2 kata tutemu omuntu naye ne tusigalawo. Oba kitegeera. So, if you work hard, if you make sure ofa ku bulamu bwo, ojja kuwona corona ono, corona gyali. Yambala masiki, tuyina kivongo, ojjamba itezi tuwa kila 2. Oba kitegeera. Naba mu ngalo, ili ya mulungi okitegeera wefiriza akasente kona kolina kana akasada nabagamba ketulimu ka life and survival life and death kusala obula mubo wakufa so bana Uganda tetubyogera bino kusinika manyonga ya mulooza namwe kuloza chemwagala kuloza but obulade mwebuli and people are dying on a serious note abana ni katufisa omu nga tuosamu katufisa ulunaku omuntu obwokitegeera mujja kwa muli ku Kampala Road omuntu atondoka agwe pyu obwokitegeera bitu byemula bye bwe bigenda tuuka na wano so mufeeyo tusoke tusigale ku level kwetuli buno obulaga jjafu wetuna mu gwanga n'obugavu wetuliko n'obwavu obutuluma obwokitegeera n'obubi bwa sente obujjudde mu gavumenti eno n'obutafaayo n'okweyagaliza singa korona ayiika wano baganda bange mujja kufa ng'ebinyomo so tegeeza muna tegeeze munne omujjukiza okunaba mu ngalo ne kasabbuuni yako mufeeyo or else otherwise things are worsening or watch together so wadde bubongera kulinya tuina kwesabira Yesu Kristo ne Katonda batubeerere ebijambule nga biri kiri okitegeera ate oyo mutandisa okunyiza Katonda kyakize mutandisa zimenya or watch together so byonna nga tubitadde ku bbali obulwadde mwebuli andi mufeeyo obulwadde buluma gye buli abantu bafa